obujiji. Afunye obujiji. Oh, mama. Omwana najjukira. Jonathan. Tongamba ndio kimaliriza. Didn't take it out. Jonathan wangambye ojja kuvaayo mangu. Nduddeyo. Jonathan yalaku. Abawala bati embuto nosinga obulwadde. You have some protection. We never talked about it. I figured you'd think I was a sex fiend if I pulled out a rubber all of a sudden. Wandize ne bugali mpitawa saabulese nalowooza ajja kumanya nti ndi muntu ayagala ennyo ebyamapenzi. Kati lwaki tovuddeeyo? So denna yeerabidde. I'm sorry. Nsonyiwa. I didn't mean to ruin it your first time. Sigenderedde ku mulundi gwaffe ogusooka okunyiiza. Nze ntongamba ze gwange si gwe gusoose. Nze mbadde nga ndaba abantu bangi. Omuwala mukugu abadde amanyi ali wambeerera munne. Ogenda okwetegereza abazadde b'omuwala bakomyewo firimu egenda maaso tunuulire tulaba Mischief. Kwata. Reza. Wulira. Kale. Omulenzi anoonya waayitira biganye. Abazadde bakomyewo. Efirimu egenda maaso. Dayo. Mukwano gy'olyeka. Wolere tabu. Mbadde nina bye neerabidde nkomyewo. Kale tala kanzije. Wulira ekigudde mu nyumba. Wulira ekigudde mu nju. Nekwekewa. Vaayo mu kitanda yakeberayo nnyo. Fulume bweru ku mamaayo. Kali nfulumidde yita mu dirisa ly'emmanju. Ali mwanda we empalale z'endede. Taata yambuka oba yaliko maje supidi kwayambukira nga ndala. Papa yi. Omwana muyeso n'atayita bali kuki. Mwana musomi nnyo. Hi, Daddy. Taata gyebale. Oli kusoma. Nina topiki gye nnoonya. Okumanya obulungi ngo. Basi tannagisiba naye agyambadde. Kumbe omukyala mama yasigadde engatto zigwa. Waliwo engatto ezigudde awo n'akasweta. Yeekutte ku lugogo. Gwe mwana gwe mbadde neewubamu. Empale neeseetuka. Nazaala amulaze ekizibu. Harold! Mwami jangu olaba abaana tebalundika. Omwana wuli. Azize emisango. All right, Eugene.